tugenza okutuuka olunaku lwaleero obubaka obufulumiziddwa ekitongole ekivunaanyiza okubyobulamu mu ggwanga erya DRC bulaga nti ekirwadde kya monkeypox buli ssaawa eyita kyeyongera era ng'abantu abali eyo mu 57 be baakafa ekirwadde kino ate ng'abalala abawerera ddala 167 be baakakwatibwa ekirwadde mu ggwanga eryo. Embeera y'ekirwadde ki monkeypox egenze okunyiitira ng'abajaasi b'eggye ly'eggwanga li UPDF abasukka mu 15 be bali mu ggwanga erya DRC abano baatwalibwayo okufuggaza abayekera abasinziireyo ne balumba Uganda. Abamu ku babaka basinzidde wano ne basaba eggye ly'eggwanga li UPDF baveeyo balambulule mu mbeera abajaasi b'eggwanga gye balimu mu ggwanga erya DRC eritawaanyizibwa ekirwadde mu kiseera kino. Ate nga DRC Congo mwe muli ekirwadde kya monkeypox ekirowoozebwa okusaasaana mu nsi zeetolodde DRC Congo. Kyabajaasi okubeera e Congo eyo baatulema, tulina okukola yadde tulinayo abasirikale naye nga obudde buno nze nsubira baali badde bava Congo. Mu kafuuka abaddemu naffe ayogerera eggye ly'eggwanga Brigade ya Felix Kulaije atangazizza ku mbeera abajaasi b'eggwanga gye balimu mu DRC. Abajaasi basobali mbeera nnungi kubanga ffe ekyo tubirondoola era baafuna eddagala eriziyiza okugema. Mu mwaka oguwedde 2023 bannansi b'eggwanga erya DRC abali mu ttuluba ly'ababundabunda abawerera ddala 23,321 be baayingira Uganda nga mu mwaka guno abasukka 1,843 be beesozze Uganda ekyongera okuteeka Uganda ku mwanjo gw'amawanga agasobola okukosebwa ebyensuso ekirwadde kino. Bino bijjidde nga n'ababaka abatuula kakiiko ka setteesereza akavunaanyizibwa okubyobulamu babadde mu kutalaaga ebitundu bya Uganda ebirinaanye ensalo ya DRC nga bano bagamba nti kye baalabye kyewuunyisa olw'abantu abayingira kyere okuva mu ggwanga erya DRC okuyingira Uganda n'abavu mu Uganda okuyingira mu ggwanga erya DRC nga tebakebeddwa nga bwe kisaanidde. Bwe twabaddeyo tewali protocol gye twalabye nti etereddwawo era buli kimu kitambula normally. Era ekifaananyi ky'ofuna ng'oli wali nti ekirwadde kiri Congo mu Uganda tekinnatuuka. Ensalo zaffe wakati waffe ne Congo zo buli ayagala ayita gy'ayise n'agende Congo oba n'ayingira mu Uganda. Era bafuna obujjanjabi bojja nti bannayuganda ddala naddala mu Arua Regional Referral Hospital. Abaka bano nga baliwamu ne bannaabwe abatuula kakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga bagamba nti gavumenti yandivudde mu kuliisa ebijanjaalo empiso n'eyongera n'obukuumi ku bupanyi obuli ku nsalo za Uganda n'eggwanga erya DRC. Nkulaga nti eggwanga lirina mu luzungu kye bayita porous borders, omuntu asobola okuyingirira wonna w'ayagala n'ayingira Uganda. Njagala okukubiriza gavumenti ya Uganda naddala ministry ey'ebyokwerinda erabye ng'ensalo za Uganda muntayingira kyeri lemaate okudda okutuza wansi n'okuzingama ebyenfuna by'eggwanga n'otuddemu by'eddagala nga bwe twali mu bya COVID. Amawanga agatuli ku muliraano okuli eggwanga erya Kenya baayogerezeganyiza dda n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulamu eky'ensi yonna ko ne gavumenti mu ggwanga erya Amerika okubasindikira eddagala erigema ekirwadde ki monkeypox nga doze ziri eyo 5,000 ze zigenda okusindikibwa ziyambike eggwanga eryo era nga n'amawanga amalala okuli eggwanga erya DRC, Burundi, Rwanda ne Uganda gaakuganyulwa mu ddagala lino. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, Ageesigika.